Uganda olw'okutuwa omukisa mu buweereza n'okuba nti nafunyeko omukisa ne njogerera mu town hall meeting e Waltham, Massachusetts, Boston, ebigana Uganda. Njagala okwebaza akakiiko akateesiteesi, omukulembeze Marvin, omukulembeze Leira, deputy coordinator wa diaspora yonna, Hamana yonna. Njagala kwebaza bonna njogera mannya ga bannayuganda bawangaliri. Njagala okwebaza bakadde baffe, bakadde baffe, bamama baffe, mwenna abajumbidde omukolo obungi bwe mutyo. Njagala kwebaza abavubuka mwenna abawangalira mu ggwanga erya Amerika, abawaddeyo obudde wadde muli mu nsi etetaagisa kufaako, faayo nnyo gye mwava naye ate ne mulaba nga kyetaagisa era nga kyaddala okufa ku ggwanga lyammwe, kubanga ate we mwalireka lirina waasi. Enguudo ze mwalekawo tezikyaliwo, amalwaliro ge mwali mwogerako tegakyaliwo, ebyabasawo byadobonkana, kati n'ebyabasuubuzi nabyo mubirabye. Abantu abaatambula e Bulaaya mu myaka egy'ekyenda, mu myaka egy'enkulu 2 ng'atandika, abasinga baali basuubuzi abaali balabye nti ensonga zaali tezitambudde bulungi. Ekololo nga jajja akayana n'abasuubuzi, kubanga one jajja nabagamba kino nakyogerako nga kitandika nti ekitongole ekiwooza omusolo tekisobola kulemerwa mu byasi, kuba nga tonagenda ku musolo soko tunulira ensolooza. Teriyo nsi gye bagoba muntu aguze bintu bye mu dduuka ne bamugoba nga bamubuuza lisiiti, nga balinga abagoba kagamba bazikomezaawo omusolo guli ogw'omutwe naye kati bagukomezaawo ku bintu. Nakugamba nti oli yali asibye omulambo gw'omwana omuto nga bagusibye mu bokisi, tebalina sente za sanduuku, bamuyimiriza ku bypass nga bayifulisi, kubanga balabye ekisibe kirina okuba ne lisiiti. Ekitereke kirina okuba naki? Ne lisiiti. Babagamba nti ono omwana tutwala kuziika, tetulina sente zirimu ze mumanyi nti asumulula tulabe, kubanga babagambye ifirisi. Ekyo kyekiva mu kuba nti gavumenti efuuse y'abaana abako n'emikwano, efficiency mu bukozi busereba. Okay? Kakati bw'ova ku ky'omusolo era emisolo egisoloozebwa giri ignited by the policies egy'ekitongole ekisolooza omusolo. Emisolo egisoloozebwa giri ignited, process ezo ziri ignited by the policies of abasolooza emisolo. Tebakoma bukozi mu kusolooza, bagereka n'okugereka, kuba owa revenue bakera ne bamwa nti kati kweno bajeti banita mongo n'empuuga gye bagenda okubbako essente nti olina okunoonya obutabalika 2 mu bannayuganda, oba otya oba otya. Jukira ebintu ebireeta sente, ebireetera gavumenti sente wano mu Uganda, sente ezo tezirina accountability, babanzi be balyandye. Government buildings rent avamu tolina ogenda musangamu accountability. Aba individual bawamba enseeno ziba zigenda ku akaunti ya muntu. Kakati batunulira nnyo okunyuunyunta munnansi mu kika ky'emisolo egy'enjawulo, ajjawo gw'otalaba. Nakugamba nti agenda kwongera 100% ku mafuta, oredi amafuta nga ga buseere, nti bw'aba ayongedde ku mafuta esente gwe manya bumanya nti nekiri kyakulimba nti bw'onaakolera wano ebintu tebigenda kuba bya buseere akulimba, kubanga the first factor of production is transport. Transport arwaningibwaki? Energy. Energy ki wano mu Uganda? Tolina motoka ya sola n'eyamasanyalazi temunazikolera wa we zirina kubeera wadde ziri mu 2 oba 3, kitegeeza nti mafuta ogataddeko omusolo mungi. As a fact of production kitegeeza oyongeza sente ku buli kimu. As a finished but also before being a finished product. Nti ekyamaguzi gwe kyoyogerako nti yenyigiremu ekyokukola ekkolero okitta from the start ng'oyongedde omutitimbe gwe sente ku one factor of production called transport. Okay?
What are the factors of production? One, labor. Two, land. Three, transport. Simple. Ngezako gwe omuntu ali mukuuliriza otegere chichi ekizibu wechiva. Nti kati policy eyanna chemalira yo okuba nti baagala okwejovana okwetiriboso okuspendinga okwegagasa okunyagulula banansi babateekako akazito okuba nyunyuntamu kye batabakoleredde kufunamu kubanga ng'ona agamba omuntu nti amafuta ogongeddemu siringi 10 muwe oluguudo ng'emmotoka ye ejja kumala omwaka nga tegenze mu garaji naye wano bw'ogula emmotoka bw'omala okugigula bakubuuza olina makanika olumala okugula emmotoka we papa nti olinayo olwakiseka obankuwe kubanga environment ey'eggwanga ekusindika mu garaji tuliwamu kakati teobasobola kukanya nti nti omuntu eyawamba eggwanga lino ali wala nnyo ne reality era bali kye bamugamba mwe wano mubangi tewali ku bo ayinza kubimugamba gw'ayinza kuwa budde na understanding kubanga bali ba luganda bako na ba mikwano musiguzi yava mu state house hizekada era omuntu yenna abadde alowooza nti musinguzi ayinza okeera olunaku wadde n'olumu nayawukana ne jenoyo kubanga ebirango mmwe mwenyini wano ku lediyo mubiranga ebya ifulisi temubiranga nti wadde Museveni yayimiriza ifulisi ekyagenda maaso birango biri ku lediyo kakati awaba yayimirizaki akutegeka nti asooka akuwangula akuweweze amala akutekeka eryanyi yenkola yanakyemalira era ekibadde kololo keka bwe bukodyo obusembayo bwa bannakyemalira bwe bakozesa mukulaga ensonga nti bagimaliriza nti aleeta abantu n'abawa naye ku luno abantu bagaanye ekisooka bagenzeeyo mu kukowolebwa babadde batiddeyo kubanga bamanyi nti newe banaakola batya togenda kuba wamwagaanya kubanga ekireetera emisolo gine nakugamba nti omuntu akeera ku makya n'agamba nti n'aba akapapula abakapapula nti nabo abataddeko 18% gwomanyi omuntu okutebereza nti maani ye n'agoba n'ateekako siringi 10 afune 12,500 oli n'alinda nga jjajja n'agamba nti wateebera wennyini wonna wateebera nja kumuggyako omusolo gumuyita mwangu kati gwe gwenkinyonnyola kiyinza okulwawo okutegeeza nti talina gw'atajja kunyigiriza kuba waliwo ne deliberate move y'okwavuwaza bannayuganda omusolo gwa waggulu interest ya waggulu olemeddwa gwe nga gavumenti okuteekateeka interest nti omusuluzi agaane kwewolera ku sente nyingi ebbanga lyonna bagamba nti bbanka y'obusiraamu tugiyite nga wagigaana olwabadde okugulawo enzigi ezisooka gw'osoose okuddukayo yagala $1,000,000 1,800,000 naye ogikube ekigwo afazaali nga bannayuganda tebagifunyeeyo enteekateeka y'okwavuwaza bannansi kakati egyo emisolo gyonna gwe gyowulira tosobola kuleeta musolo nakugamba nti nga tetunaajunga ku musolo the ability to tax in that taxation system togirina obusobozi obusolozi omusolo mweyo enkola gyeoleese togirina tolina masanyalaze kuba nakugamba wano nkiddamu nti kayongo omuntu gyakolera olutuukayo amasanyalaze nga bagajjako nga bagazza eka oludda eka nga bajjako nga bazaawa ku mulimu ku mulimu asasulaga security light ya kiro kiri mu maduuka amaduuka eyo mu kibuga obatuukako emisana bonna nga bali mu nzikiza naye ate bw'avaawo okugalawo abanga galawo ate ateekako kufulu neridda ettaala agalawo saawa emu abanga galawo amasanyalaze ne gadda n'alekako security light agenda okumalako omwezi nga bamumanya emitwalo 200 egy'amasanyalaze ogamba ifulisi amaduuka mu uganda basuubuzi batono nnyo buli omu ng'alina edduuka eririye balina masa 2 masa 3
uli apangisa masaga asatu namanya nti hata demu milioni za abiri nagamba ntiaka apangalile wanu diguli na gisoma poteya aina first class mu Makerere University tatawe ya musomesa alozo mwana amtademu senta aligena nafuna kumulimu bamulimba nebi bamusomesa tebyali iyo namunonyeza masasa to wanateka ejola nagazi nali wa mtiembe noteka mwama jola gaga asatu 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 amwe lolo ngaba bidyo basatu bana uli lolo bajiteka kechi buli tibapima buzito wayo obolesechi yeja jabamugamba techisto wachecho msere olabida dalaba bantu abatali bateke teke na revenue collection bini bina gwira wa yako na chimba wali uona na yubana mpuliriza bibyo byonafe tulibazimba mu manyenti mwechawe omwagala wabanje bagamba nti mujja kiwulira abali abangu abo okubala atate bamumanya naye yali akulangira nti omuntu nga asobola okukubaka ekintu kyo n'akisigaza abalala ne basigala nga nabo baagala tunyonnyole yakubbye atya lwaki yakubba aba takyayina kyayinza butakola munansi era tewayinza kubaawo because the failure of all dictatorships is taxation. Because abantu bagenda okuteeka ko tax they are the bourgeoisie, the middle class. Kakati government buliwe government obana chemalira buliwe cutting up financial ties n'abantu abalala kati ku global world etandika okusuffocating amunansi munansi buliwe musuffocating emusuffocating okumwavu waza ngekikola through the taxation policy kubanga ate obana chemalira mwanatu bo ekisaa kyebuteekamu bulina kyemali ate afuuka mulugube bulina kyemali afuuka mulugube enyota y'okwagala okwetiribuusa okwejovaana n'okwonoona sente z'omuwa omusolo erinnya apetaiti kyanditambungu n'akwata lengirova ngadde amabaati g'abantu mekalamojja n'afuna lengirova n'agiwa bbaawe ku madala ga palamenti mukulu mulamba nga gukolewa bakomishona kubanga nabo babasiima ku sente zaabwe ez'omuwa omusolo mpuuga ne bamuwa bitaanu bali ne babawa bina kakati gwe obusungu bwe baleeta ku kufulu yeewuwo kuba ebina babirya mu wiiki bbiri miliyoni bitaano biguliramu ekyana amakese guku oba okyayina kubanga bw'obanga otambuliza ku levo nga ya tubaberopu era bw'obanga ofunyemu ebitaano era ononya seguku owali kolansi tekyana kigande kubanga tekiri seguku n'otunda bannansi waba obatunda olina obbavaamu bakuba te banna bawano banjawulo abatunda ate nakola supermarket noganda yono omuntu ogutegeera oli mukubba banayogala tokola supermarket tewaliwo kyemusuubira kubanga n'okunyigiriza bwamwe nebe bagamba nti mutandike wano production yonna bagiwa abachina bagwira bo tebasasula musolo tebalina kintu kyonna kyebabajjako ate ne gavumenti abasuubuza abakozi ne gavumenti tebasasudde sente zaabwe local date eri mu sente mmeka abantu abakola ne gavumenti ne tebasasula mu uganda wano mu mwaka gwa 12 ndoza yali 14 jeno yoweri kaguta museveni ne engineering department ya works ngagamba ba local engineers abawa n'abali ba investors mu construction wing nti bagula equipment babasuka bawe priority y'emirimu era ne babaterawo siringi ndoza ya million dollar namba omuntu olina okuba ne equipment society kuwa million dollar njagala kubuulira abantu bagula ebyuma bamala okugula ebyuma ne babituusa wano ne babamenyere kati omuntu oyo omusuubira otya okuba mu bizinensi ogwogamba nti asigale ku bya wano mu wano gwe jenoyoweri kakuta museveni munyini mwakwata sente z'abannansi ne muziba omuzungu nti akola covid vaccine naye ngaekyamuwesa yali kala pineti gwe mwenyini nyini paka na leero pineti mwamuwa abatali bantu bana Uganda bafuna private public partnership guarantee loans na gavumenti etaddeyo omugongo gwomanyi ogamba nti oli mugagga naye nga tewetaaga kuba na sente nga wetaaga kuba na mboozi nti oli mugagga kayongo nti wetaaga kati okuzimba eddwaliro oli mugagga nnyo ne pulaani nga sente toziyina gavumenti nekuwaayo erinnya n'owaayo gwe erinnya lyo gavumenti netekayo omukono nti omuwe sente azimba eddwaliro kati okunyonyota bannayuganda bakuyisa mu ango zonna naye nga babanyonyota babasuule kubanga lwaki firisi tali ku nti
esente ze muwa bana Uganda batandi bekolere emirimu gyabwe ng'abavubuka emitwala 12 gitandika kolero ki era gwe nga abadde omukulembeze wegangu okumala myaka 4 otandiseewo kolero ki songezo tujja kwongera akayongo atandiseewo kolero ki buli kyasanzeewo kyawambye n'ayonoona ekikoleddwa kyayonoonye nti kati baagala Lugogo Indo Stadium bagikyuse tebayinza kuzimba yaabwe mpya nti UCB bagitunda kuba tebasobola kuzimba kyabwe kipya nti Serena yagitunda kuba yatayinza kuzimba Serena ya mirembe gimipya Shimoni yagimenyawo kubanga bano si bakozi bano si batandisi kati gwatali mutandisi lwaki osuubira eggwanga nti waliteekamu ensigo y'okutandika kuba n'abatandise mubakubiye paka ku ttaka bagiyita Polyfem 1790 ekkula ery'omuntu wa bulijjo nga bwe nakugambye nti neetegereza nnyo ebintu ebitali bya bulijjo naddala singa okuyingidde studio za Paul of Africa Radio ndaba okwataganyira ekiwandiiko kiriko the Parliament of Uganda Parliament of Uganda if undelivered the president to the office of the clerk of parliament kati kujja kumbuza nti lwaki teyakoze return naye ffe tuba tulifunanga wino ebagiyita namwatu kakati oli omubbi gwe banoonya baleese enkola empya bakanda bannansi babataddeko pisto tebalina nawe basiza naye nga sente abantu batuula babiri basatu ne bapulaninga okuzibba era omuntu atakyawanga mpuuga yeetaaga okukyawa mpuuga kayongo omuntu atakyawanga mpuuga yeetaaga okukyawa mpuuga omuntu yenna atakyawanga mpuuga si bino byakitala nti oba yali asasuddwa kutemula kyagulanyi si nti oba yali asasuddwa kukola ki naye omuntu atakyawa mpuuga ng'oli munnayuganda ng'oli musuubuzi oli mwana wa somero oli muzadde oli munnansi obonaabona ifirisi simanyi biki nga tokyawanga mpuuga olina okuba nekyama lwaki waiso tola nti ze namusonyiwa ku byakato naye mpuuga kuli bw'oyongere okumanya byakoze ensi eno mu paalamenti yaawo mayiga gakuyiola bw'oba tokyawa kayongo owulira ebbaluwa ebbaluwa eno eva mu office of the government chief whip yafeesi ya napula wa gavumenti Invitation for regional workshop for NRM parliamentary regional whips local council leadership in Eastern Region. Bwe tumala okukwata omuli omuferani tamongo ne banne. Banoonya kati engeri gye babba ssente z'omuwi w'omusolo basooka kusindika mpuuga Namboole nti basasule bbaasi ebbiliyoni 2.5 ez'okupakinga mu ttaka ly'e Namboole. Bbaasi ya Pioneer eyo gye boogerako ya Rugunda Rutikaire Misamu. Wano mukutandika okukola eyo bbaasi bayimiriza abantu abaali bainvestinze sente mu transport system bwe bamala okuinvestinga sente zaali ziteredwa mu transport system eyo ne bagoba abantu ku takisi mukwekalakasa okwaliwo ne bateekawo bbaasi nti ziyambeko abantu esente zaaleeta bbaasi ezo zonna over $40 million sente ezo zaali za gavumenti ya Uganda yeyateekayo omusingo kakati mwami mpuuga akwatagana mu lugezigezi lwabwe ne balina olw'okubba bannansi okubaabuwaza mu musolo guno gwe bakaayanira ogwa ifulisi basala amagezi nga n'omunnayuganda bamwongeddeko sente ku mafuta awutakaayana kubanga ye yateekateeka oluseke olunyagululire eri waggulu mu komishoni gye baagobamu zaake kuba bamala ogoba zaake bateekateeka enseke kati gwe wulira wulira gwe muw'omusolo gwe bateekako ifulisi ow'ekifuba The office of government chief whip, the office ya chief whip wa government, through parliament, oluba genda ku sente za parliament. Oluba genda ku sente za ki? The parliament. Of Uganda has organized the regional workshop
for NRM parliamentary regional whips. Umusomo. NRM parliamentary regional whips bali bameka. NRM parliamentary regional whips bali bameka. And selected local council leadership in Eastern Region under the theme the role of regional whips in monitoring government programs. Bano bali muteka ati. Kuba tukyawanga mpuuga. The purpose of this letter is to kindly invite you as a key participant for the regional workshop. Ebbaluwa eno ewandiikibwa obuwa Dennis Hamson ya NRM egenda kujja ssente mu paalamenti ya Uganda bali mu kumobilizingira NRM ku ssente za paalamenti ya Uganda ezizo gwo muwo omusolo gwe gwe bakutejeke gwo maama gwe babyeko entula zo nti bazisuta ba KCCA bali mu kunoonya ssente za bampuuga kugabana wino uno tebiri mu mateeka. Era speaker yerabide nti bwamala okufuka speaker nabagamba this is a mafia Kayongo. Mi naambia watu hii iko mafia. Najua. Anaambia watu iko mafia, hii mtu iko kupeleka yeye kwa bus tia tu tupa Luzira. Mafia tu. Kati alikuse oluvanyuma lomukwatira eri bwe bati bajoro bajoro amukute squeeze bulungi kakati asalo ruwenda asali ikiriza bayisa ne bampuga sente zinezo kugabana kati nimpuga bazi siza opposition kujja ko Museveni oba NRM kwenyeze ninde konkuruza era moyo workshop itegekebwa waliwo sente za ise ate kugambi zise mparliament bagala kutwala obumbi nga asatu bagala kutwala obumbi nga asatu sebi unabi soka wano zimbi kugambi zimbi kugambi kugambi chua ni kunchirabi nga ndaba sichabu zimbi kugambi hava genya hava kuru local government is local government. Yes. Ena local government is monitored and funded through the government, the local government never chief whip by local government but it looked after under the local government's act not the parliamentary act. Ne batula mu lukiiko era bamwami mpuga ne bayisa zo sente basigala 30 billion. Hey. Obuwumbi amakumi asatu asatu eryakayanidde ku baasi obuwumbi abiri mumeka mu butaano wanaze ku buwumbi ameka asatu. Honorable Adolf Mesije Clark to Parliament kati agenze ku bya regional mobilization bali mu kumobilizinga bye ba mobilizing akubanga bakoze buli kimu okujja wa mawulire ga musu gwo ga political meza ya gabalemye wama mutwalibu wa mutwalibu baluwa basa ya fadi twali kubaka ti mbamani baiza no kubaka ti bagala kujinonya nosi mwete muna lumo kanayo ya nakwagana eh Don't you meet it? Wabuli bokola endagaano ne stani abakuyingiza ebya stani kati eggwanga lifiirwa ssente zino zonna kubanga omuntu gwe twali tukumye gwe twali tusindise ow'ekitiibwa gwe twali tusindise ku lwa bannayuganda esula legeza kati twabagamba nti oli mafi oli mubi kati saawa zino sitaliiko biri nti olwamulengerera wonna bamutaddeko envumbo era njagala kwebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba bino paalamenti ya Bungereza yayogedde nti ffe oluvannyuma lw'okutuula mu lukiiko n'omukulembeze bannayuganda gwe baalonda mutusonyiwe tutegedde bingi nti naye ate mu bitwewuunyisiza ye supiika okudduka n'amabaati supiika tebamuvunaana musango gwonna munnayuganda ampuliriza teri kimuvunaanya ate mu programu eno ebuzaayo eddakiika ana
embozi bwe ngitandika ha naye lwaki embozi eno ngitandike yaleeta obuzibu era awo ninawo ekibuuzo kinabadde wa waliwo omulimu ninawo ekibuuzo kinabadde sipiika sipiika dduka ebungereza atuula mu mulimu owulira ayita akawundi ndikusiza pawundi nego omukazi oyo baafuna gwemanyi ndikuzigina biliyoni pawundi tubadde tibafunangayo omuntu ali ku levu ya buyayi nga sipiika wa paalamenti ya uganda bali abakugu mu byenguzi tebalabangayo ate muntu mugezi si mugezi mugumu amira pini omanyi kati yesibyeko bomu oyinza okusaba ensi enguzi ya biliyoni pawundi lwali tuyonda mutidde era omuntu akyusa kalaye nagamba nayongedde okumutya kati bajja bamubala bamubala era nabawulidde nga bekangabiriza tiye teyetaaga visa atya babajanjabira wateva ku ekyo kyokka oyo anita amongo yakatuuza wano olukiiko olwa commonwealth olukiiko lwa commonwealth luba lukiiko lwaki mawanga agaati agaali muki kakati kuba baba yagamba munnayuganda twaspendinga sente over 100 billion emunyonyo tuzispendinga ku lukiiko lw'abasipiika abaafugibwa bungereza era abadde kyamaani w'abasipiika abo mu nsi yonna abadde alina kubeera eyatuuzibwako wano naye ne bakukwata nitambongo ng'oyogera ku nsonga z'eri abasipiika aba commonwealth anti bye bamugaanye jeki kati ye tababuulira tu uganda is a british colony buli bwowuliranga colonial master wo ng'olemeganye okukwatagana essente zetusinga okufuna grants na biki ziyita mu british colony ne treaties and agreements zetulina n'abantu abo uganda bajeti yayo gwampuliriza embalirira yaayo nga bamaze okunyunyuntaga omuntu owa wansi bamaze okukubba sente zo zonna ate waliwo sente ziva ebulaaya mu form of grants mu form of donations ne mu form of okwewola bungereza erabika etuwa ebitundu ndowooza 3 ku buli 10 ate nga bungereza bwegiwulira nti ekutaddeko envumbo n'amerika eba etaddemu sitampu towuliranga bungereza mwana wange nti eyingidde olutalo bwe n'olowooza nti amerika yakumanyi bwe luyingira ku ssaawa 7 amerika eba ewerekedde ku 7:14 kuba teyinza dulangirira nga tebagambye amerika nti katugenze kukuba gwampuliriza bwe walaba amerika ng'ekuba iraka yasituka na bungereza tony blair yalimu munfu bush ng'akola obulumbaganyi bwe walaba amerika buli lutalo lwerimu oluvannyuma lwa sematalo owokubiri bakola de pact naye nga sematalo owokubiri si kye kikulu amerika yaliko mu yaliko etwale erya bungereza naye 1776 bwe bamala okwenunula ku bungereza ne basajjakula bo bazimba amaanyi ne batula ku mmeeza yemu kubanga ate mukumalawo second world war baali basaale nnyo nga baleeta nuclear energy kati mu byolutalo both economic kubanga luno olutalo luba lwa economics lusi lwa majambiya bobi yaga tagenda kubakuba na muntu ajja kubakubisa mapeesa the board is in his hand the chess board kati lino limu lya sipiika aliko envumbo kamata yeye agatagenda bungereza ng'alina abaana babiri ekenti bakyanoonya manya influensi ki kyagulanyi gye yakozesa okulaba nga kino kimu nkiiko enkiiko kati enkiiko zino tezizaalirawo era zino zazadde mangu kubanga abaddeko envumbo myaka 10 nga tagenda wali awava bano abalowooza nti ono yabimalayo era nga bazina gudiigudde ekyamuteesaako envumbo ye pozisoni ye ku bisiike tuliwamu kakati envumbo bwe gibwako
kubaba daba zokula ba allies nenga British colony ono ebuzi wako kusonga za Uganda tamulina mu access bulungi kubanga alike mvumbo kibonerezo chawe deko miaka 10 kati natandiko kuniga mapesa nirubi tuliko tuli kugamba bati atendi ndagana gaza abampuga negative kati mpuga bali bamwa mapesa gegali gasinga galiwa singa yeto ne singa kati banyanga bagenda kuingiza naye tekicha soboka ati kati banyanga basubwa tuna mukurembeze wa fenomani itali kubya mpalani yako ya Uganda I don't know what to do. Waliwo tuwateke wateke wa kumutindo okay wakati yejeyo this one is a mafia this one attended the sanctions of human rights chino che kugambira nchogeredde wano Anita must be sanctioned on matters concerning human rights kubanga Anita abada wamba bana mauli abada tulugunya bana mauli tili kuliko bawamba unawe bakuoni kasimanya obo chagenda kupala ne yubayi pala ndetwaje riyo cheche riyo tetyo saka tina ku program wenu limiting eto chagenda terichi yaga yaya kuoni nga kati aliwo kozi bamu wanaye kati mwa kolomo ne batu bazanga tubogera ku fili mbaji fundi ina kantu kenjagalo kuza waiso nti nadala kunsonga ezo za tubandiko waliwo ensonga eziraga nti oba oli awo mwe abali mwe nyupi nti waliwo embeera eriwo nti waliwo abantu abaali bakolagana ne Mathias Mpuuga Nsamba omwe atandise okusibira ekikoko nga yali lopu yali alina abubaka yali akolagana nagaye omuntu yenna ngobwo nga kibabuza kusefu kati kunene mukabo abantu genda iwe omuntu yenna eyajja kumeza nyuma kyemaruka noba nikyewamuguza batunda mpewo ndina muyaka batunda ki mpewo kuba idda akubuza naba bakambuzira be bakuligita ebyokumabwenda ayo omusadde emyaka egyataano alikola atyagalalimu mani sing your mind katongo esikatongo ya yebu za basadi ya bakuru mchukumula ya liya watidemu nienda bani wano ono yali deputy president na mamu buza bwe mpibu wa gama antio nina baliwa penza kukati kukangu buzi kati ye ne umuagala wa wana kwa niyo wangani chetu waba buza na kumite kasheka wa nebi kwa wa president kwa wa president kwa kwa wana Uganda si kitu bugabibwa na Uganda kyovola babikoleddwa bingi ne bakabaka babatadde kati ku miliyoni mukaaga kubanga agenze ebujiri akozeyo ebyafaayo tinakati kamatwaleko kale waki tinikyabazinga wange balabe naye ate abakulembeze b'ennono balina okumanya nabo nti the collapse of monarchies it has happened before and very strong monarchies. The French monarch is one of the most imprinted monarchies in the history of monarchies of the world. The French monarch. Ogwa kabaka wa France. Naye wa erewe wagwira mu 1700 kaga muenda. Bwali buyise mu kusomoze wa kunji ne paka lero tebwogere tebuchayogere bwako. Luyo we 16 ya fajiro tini mesa debate kwa mutuwe kuchimeza ni wakute mamu kabaka luwe we 16 okuva kusonga za abantu kumanyi gabantu na bakazi batu kanebeka lakasa nga beka lakasa kusonga yokuba nti baga lokufune chokulia
Mary Antoine n'abagamba, Mary Antoine yali n'abakyala n'abagamba, if you cannot eat bread, eat cake. Nti gwatalina sente za mugati gula za cake, bibulya cake, naye gwomanyi cake n'omugati kyekye bbeeyi. The matching of women to ourselves. Get no jet again. So, abantu, omuntu yenna bw'ava ku by'abantu, n'agenda n'abanyigiriza abantu. Whether you are the whatever singer of Busoga, take my word, you will collapse. You will collapse. Iwe nibona akolagana nina chemalira against the people, the poor people, the poor Basoga. I can tell you with a painful heart that those institutions will collapse. The people on top of those institutions. Because atero wana chemalira bukolera nyomu institutions. Bunyumira nnyo kolera mu structure kubanga abatono babera easily compromised. So ojja kubulaba mu cultural institutions, ojja kubulaba mu judiciary, ojja kubulaba mu parliament, because that is what dictatorship eats. Dictatorship eats institutions that are supposed to help gum up the working of the state. Nti bwaba ne bwe wunye lwaki emmotoka y'obwa bishop ye Museveni yagigaba agikuwa abenga akulina kakakwate okuva mu kutandika nti bishop w'abantu abo emmotoka nze yagimuwa, ate nga gyamuwa si sente ze, sente zo zagwalimu eyo ekanisa omuwi w'omusolo. Okay, so nga gavumenti bwezuula nti waliwo obwetaavu, buli bishop yetaaga okuba naki ne motoka. Government yandibadde yateekawo standard nti emotoka eyo olufuka bishop nga government ekuwaati, naye bajagala ebere ya Museveni because for him is a micromania. Muntu akwata ebintu mu mikono gye yekka, monogame yekka. Okay, lyerinnya lye lirina okublisominga lyekka. So kya nkizo nnyo nti bannayuganda balina nabo kati okumanya butya bwe bagenda okutambuza ensonga za institutions eziwambiddwa omukono gwa nnakyemalira. Parliament yiyo kati efugwa mafia, ali sanctioned mu gavumenti z'ensi endala, anita yandibadde nga yalekulidde dda. Ate byeri bikolebwa, ate kati Uganda is not nkugambye abadde speaker wa Commonwealth member speakers of parliament. You know, mukolo twagu spending ako sende suka $1 million 10. Katongambo tante bikola. Lwaki mwatu zolukungana lwabo? Kanje tani. Aina na abana abasomere bungereze Kent. Amanya ge tujjo kuba wanda. Okay. Wati twagala kuba wano tibyanywanywa ate tunonyereza. Kubanga bulibo gwayogera ayogeranga taliyo. Nebanga enti ekadi ya banka omanyi wakune nekadi ya banka nti aina mwana jiyajiisa nanga atwalire twalowooza twalitwetakakulongoosa tumenyeyo atambula ku mulemamwa ate alisobola okutambula ne ku mirembe egijja nafe tuvuddewo. Yes, then ensonga endala gyenjagala nayo mulungule. Yes, okugeza nti mu constitution eno mukulembeze taabenga mu kifo kusooka myaka 10. NUP kuva ku 2021 teriba na mubaka wa parliament abera mu parliament kusoka myaka 10. Sinza kusima teka, sinza kusima teka ate ngo yale abakirizo okubeera mpaka kufa era mawulira mamani mpoga yagamba nti omuntu asobola okubeera mpaka kufa constitution esintuufu kubanga yebadde enkola abantu okwemaaniza n'okumaanira ku bantu bagala kuteekawo transitional processes nti abantu basaagira ne bakulukira. Then ensonga endala gye njagala oluusi ensonga zino mba njagala gwekinyi bikubo olambika eggwanga tutegere ensonga twagala kutandulako bigere tugendeko emityana. Yes, wazake wajoyisibaga
buzibu ki obuliwo abwani tujoyisi baagala yabadiki mubadde kubanga manye bintu bino mbigoberera neŋŋamba bwe nakufuna ojja kulambulula ensonga zino ayina omukolo gwe yaliko abalonzi ne batumuyisa bulungi ate naakola enteekateeka gye ayogereko ne pulezidenti n'atawula mukisa buzibu ki obuliawo sirowooza nti pulezidenti alina abantu baatawa mukisa pulezidenti awa abantu bonna omukisa olunaku lweggulu yabadde ne bonobo tebandeke naye wawulira ebigambo tebandeke obukulembeze ate munnange bukuwa obuvunaanyizibwa obusukka okubeera n'entondo okunyigira abantu obukulembeze buba bukulembeze era obukulembeze buli kiseera olina okubulaga mu nsonga ezisoomooza so sirowooza nti ffe nga national unity platform ate tuyinza okulemererwa okuhandolinga ensonga ezaffe mu nju nagamba nti sirowooza nti tuyinza okulemererwa so tewaliwo nsonga eriwo ekyabalonzi abalonzi tujja kwogera nao